vraiment, vraiment, qu'on en a tout. Ça qui est déjà pour tout ça. Quand il y a les bundus qui n'ont pas l'air à ça. 12 tibes, on a pris les bundus, bundus qui les va bien installer à la population. Parce que je veux qu'on a pris la ville. Je n'en ai plus, on a pris la ville. Parce qu'il y a un peu de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je Nkwaniriza na tegwe mukwano gwaffe atugoberera iranga kujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga erya Democratic Republic of Congo Eastern Congo mu kibuga echa Sake ngukulwanagana kukyagenda maso mu kibuga kino echa Sake abantu wano bo basibyemu ebyanguwa ne batandika okudduka ekibambulira mu Eastern DRC mu kibuga kino echa Sake nga olunaku olweggulo wabatusewo okulwanagana okwamaanyi era okulwanagana kuno bomu zakasukiddwa mu kibuga kino echa Sake abantu batandise okuba nti badduka ekibabu abantu bano basibyemu ebintu byabwe okuli matress okuli ebidomola abantu ne basibamu ebyokulya amasepiki bintu bingi naye nga bambi emisinde gyabadde wali gyabadde mingi nnyo nga abantu bano badduka ekibambulira kino okulwanagana kwabadde kwamaanyi mu kibuga kino echa Sake nga okulwanagana kuno kwabadde wakati wabayekera ba M23 awamu n'abajasi aba Fadak ne Sadak nga bano bonna balwanyisa ekibinja ky'abayekera ba M23 kakati obunkenke bwo bukyali bw'amaanyi mu kibuga kino echa Sake nga abantu bo basazeewo okubanga badduka mu kibuga kino amajeganaga Fadak ne Sadak bakozesa drones ezikasuka bomu nga bakasukira abayekera ba M23 wabula bomu zino zongeddwa okusa abantu aba bulijjo olw'ensonga nti bomu zino zirabiddwako nga zikuba amayumba g'abantu zisanyawo ebintu by'abantu kwegamba bomu eziri mu kasukibwa ekifo ky'okuba abayekera ba M23 ziri mu kuba info z'abantu aba bulijjo kakati bomu zino zongedde okubanga zisanyawo ebintu by'abantu awamu n'abantu nako regulo waliwo bomu eyakasukiddwa kumpi ne university mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo era ekisosonkole abaana bato bakiguddeko nga beetegereza tebakitegeera naye nga bomu eyo yasanyizaawo amayumba agabadde kumpi n'essomero eryo ate mu kibuga echa Mweso nga wano waliwo 140 kilometers northwest of city Goma wakasukidwayo bomu endala era mu North Kivu province Eastern DRC kigambibwa nti bomu eno yatemudde abantu bangi era abasinga bafunye ebisago kakati bomu zino ezigenda maso n'okubanga zikasukibwa amajega na gafadak zongedde okubanga zikosa abantu aba bulijjo amayumba gasanyeewo ebintu by'abantu byonoonese mu Eastern Democratic Republic of Congo amajega no aga sadak bagayingira Democratic Republic of Congo December omwaka gw'2023 oguwedde oluvannyuma lwa President Felix Tshisekedi okugoba abajasi b'eggwanga abajasi ba East African Community Regional Forces
President Felix Tshisekedi yagamba nti tekyesiga abajasi bano aba EAC era n'abasaba okubanga bamuviira December era abajasi abasinga aba EAC bavaayo amagye gano aga East African Region Forces nga mwalimu amagye g'eggwanga erya Uganda, Kenya, South Sudan, Burundi ne Tanzania amagye gano kigambibwa nti already go gavayo mu Democratic Republic of Congo era President Felix Tshisekedi yali yasaba amagye ga South Africa ga SADC okubanga gayingira gamuyambeko okulwanyisa abayekera bano aba M23 wabula oluvannyuma lw'abajasi bano okuyingira Democratic Republic of Congo embeera eyongedde okwonooneka nga bajasi bano bali mukozesa bomu ez'amaanyi naye nga bomu zino ziri mu kusaanyaawo amayumba g'abantu Eastern Democratic Republic of Congo. President Felix Tshisekedi yalemeddeko n'agamba nti tajja kuteesa n'abayeekera aba M23. Abayeekera bano aba M23 mu kibiina kyabwe ekyebeegattiramu n'ebibinja ebirala eby'enjawulo ekya AFC baavuddeyo ne basaba President Felix Tshisekedi nate okugonjoola ensonga ng'ayise mu dialogue oba bayimirizo okulwanagana olw'ensonga nti bo tebajja kuwanika mpaka nga pulezidenti akkirizo teesa nabo ekintu pulezidenti Felix Tshisekedi kye yagaanye n'agamba nti tajja kuteesa n'abayeekera bano aba M23 bo abayeekera ba M23 bongedde okuwamba ebitundu eby'enjawulo Eastern DRC abayeekera aba M23 bawambye ekibuga ekya Shasha ekintu kino kyatawudde President Felix Tshisekedi era n'ayita mangu meeting nga mwabaddemu ba general abaamaanyi abaamagye mu Democratic Republic of Congo nga babuuza kyaze kityo abayeekera bano okubanga batuuse ku seri okuwamba ekibuga ekya Shasha abayeekera bano aba M23 bayina enteekateeka ey'okuwamba ekibuga Goma era bawambye kibuga ekya Shasha nga baagala kulemesa abajasi bano aba FADAC okuyingira ekibuga kino ekya Goma singa abayeekera bano aba M23 bawamba ekibuga kino ekya Goma. Stay tuned and don't forget to subscribe.